maka omwana nakula tunula bawe nagoba obuganga kyeyamujja wala nadda mu maka n'olusalo nawe rwanda mubulira omwana walisoka waffe lwakuba musitali wangala naye alibeeramu omwana w'emisango olwo nakyo teyafa yatwalibwa abazadde bennawunga lwemmanya kati basemenya abakasi ase yamanyi osabira obuwangaazi baterunaba omukadde yabinumisa kyennaku yafa mulamu wange mwayite yakolatambule tugebejje basaala byo byenkuwa nze mbasekasenya okumukunya gyennaba kano madda ga musimu nancandeka kwenenyesi abalamu bali mwamatu akatondenya abakazi sayinabayo ewange teganyera basunganya kano madda ga musimu nancandeka kwenenyesi abalamu bali mwamatu akatondenya abakazi sayinabayo ewange teganyera basunganya mumfunye bulungi ndowooza otegedde abakazi ekyaba olwo yabadde yabunsalidde edda mbonze ndi omusango buli omu yalina emize abaana batonda wano bazzukulu babajja kaliisa bajja wano buli omu alina emize bajja wano buli omu gaalina emize kati okiwulidde gyabakazi bange buli omu n'omuze gwe buli omu n'omuze gwe buli omu kati obanze nina gwaki naye abakazi mugenda kuntuusaawa nga mungu kati jozi mbyoge bakita ki Jennifer yazze n'akasawo manyi wano waliwo omukazi atalina akasawo buli mukazi alina akasawo buli omu ali wano yazze n'akasawo kakatono ak'omu ngalo kikyo nkakasa tewali atalina mwogere ku mazima muli mu mbuga y'abamweyana sente ozifumidde lugga akatambala kaliwa mulimira ddala mbuga y'abamweyana kati Jennifer yajja n'akasawo nanze manyi nga buno bwammwe bwekwetikka buno buli bubeerawo magalo sipaana nyonda ekuula n'ebirala